Bino embase byeyetaaga gwa yagala okutambula. Embase etunula mu nsonga nnya enkulu ennyo ezisinza okummisa abantu visa. Olwaleero kankuyambeko gwa yagala okutambula weetegeke. Osobole okulaba ng'ensonga zino ozitunuliramu ddala obenga weetegeka bulungi. Nnamba emu esooka ensonga ekyasinze okulemesa abantu. Purpose of visit. Kiki ekikutwala? Olina okuba ng'ositeetinze bulungi nnyo ensonga ekutwala. Ne invitation yo erina okuba nga clearly eraga ensonga ekutwala. Namba bbiri tugenda kudda ku bank statement oba financial status. Baagala kye bayita a working bank statement. Tokwata bank statement n'ogisuulako obukadde ana leero enkya n'oprinting out n'otwala ku embassy yo si gye baagala. Baagala emyezi mukaaga emabega oba esatu emabega. Baagala akawunti etambula, teekayo ggyayo, teekayo ggyayo okumala emyezi mukaaga. Gwe wenna ayagala okutambula zimba kye bayita bank statement weewa obudde. Namba ssatu, baagala ties. Ties bategeeza ki? Leeta ebintu ebikusikiriza nti w'onoomala okugenda ewaabwe waliwo ebijja okusikiriza okukomawo ewammwe. Olinayo ekyapa, olina marriage certificate, olinayo abaana birth certificate ozitaddeko, olinayo kaadi y'emmotoka eri mu mannya go, olirejisitalinzeyo bizinensi eri mu mannya go. Awo nno weŋŋambira ggwe alina ka small business, genda registering business eyo ofune empapula za kampani bibe nga biri mu mannya go. Ezo nattize zigenda okubanga ziraga nti ojja kuddayo ewammwe. Gwe wenna ali eyawoza simanyanza ate siina kyapa, simanyi nattaka lya ndagaano, tewali kiguzisa ka politika miliyoni kumi mu kibuga mu nzigotta, miliyoni kumi ng'olina okola ekirooto ky'okutambula, genda onoonyeemu ettaka mu kyalo nga lya kyapa. Omuzungu takugambangako nti ekyapa ky'oleese kya mu kyalo. Aa, n'owaaluwa asobola okuleeta ekyapa, we Masaka aleeta ekyapa. Omuzungu ye kyafa afa tayito, awa nnyo respect omuntu alina ettaka kuba ebyo byonna bisikiriza omuntu okukomawo. Gw'ataddeko marriage certificate ba respectinga nnyo famire, bajja kumanya famire ejja kukomyawo. Teekako birth certificate z'abaana, olina famire. Genda registering ka business mbagambye. Gwe wenna gwe mbulwaki mbaga mu registering business, nti gwe registering business eyanditambudde omuntu omusobola okutambulira mu ka kampani kaako abantu basatu. Kati njagala okulabula gwe wenna ayagala okutambula, weewa obuddo otereze ebintu bino otuuke time nga buli kimu oli set. Gwe yandikutte miliyoni omunaana ozikwata oziwe fake agent simanya kolera paperwork. Kwatako miliyoni nnya genda onoonye ettaka ewammwe mu kyalo eri ekyapa. Kwata miliyoni emu kitundu wa bidio processing erifuuke lya kyapa. Omuzungu tajja kugamba nti ng'ate lino liri Arua, ng'ate lino liri Masaka munda, ng'ate lino liri Mbarara. Ye kyajja okugamba njagala ebigenda okusikiriza okukomawo ewammwe after your visit. Kwata ekyo ekyapa kyo okifunye oba kyewala, naye omutereko ekyapa, omutereko birth certificate, omutereko marriage certificate, omutereko empapula zeza kampani, omutereko bank statement yo, invitation ye eri clear, bajja kuwa visa ewatali kugamba nti ajja kwesikamu n'omulundi n'ogumu. Kati mbuulira pepa wakaki gwe bagenda okubanga bakolera, osobole okusasula sima miliyoni 10, miliyoni 13 bakolera pepa waka. Njagala mubeere street smart nti bino ebintu bisoboka. Ne lwakuba abantu tuwagala nnyo shortcut, tuwagala nnyo ebyamangu. Take your time. Gana amagezi nga badde gabuwa. Okuregistering a company waffe Uganda, si kintu kizibu nnyo. Gw'olina ka business oba olunda nkoko, oba oli mulimi, oba olina edduuka lyo, register that business ejja kukuyamba nnyo mu kusaba visa. Gw'olina sima ya miliyoni abiri ekizikuweesa agent, lwaki togenda n'ogula kaka ettaka nga lya kyapa miliyoni mukaaga wadde wala watya? Omanye nti ekyapa kyekyo eky'emiliyoni mukaaga kigenda kukyusa obulamu bwo obw'omu maaso. Kikutambuze ng'ate n'ettaka lyo gye liri. Tewali nsonga lwaki ssente muzigaba mu mbeera bw'etyo. Tebabakwata sipiidi. Bino ebintu mbibabuulidde bwe bukodyo bwokka bwe mugenda okukuba mwaka jjinga temumenyese. Registering a small business kolina, noonya ettaka nga lya kyapa. Gwe naye liba wala watya, tofaayo. Oba liyemu kitundu, oba lya bbiri nga kuliko ekyapa, kigobewo kifune nga kiri mu mannya go osirike. Tandika okubanga oyisa ssente ku akawunti yo, ojjayo w'oteekayo mpola mpola bw'otyo. Okikole mu myezi mukaaga ku mwaka, omwaka ogujja inshallah ogenda oteekeyo okusaba visa. Tewali ajja kukuma visa. Ojja kuba obaze okwo bokisi z'omuzungu ozitiikinga zonna.
Newo uyagala otambulire mu fake, sima katukolere chape chili fake, sima because ebitya muganda ngitowe kubaje. Bino ebintu owewo obudde obisobola byangu nnyo. Nabagamba nze njia kubanku temera temeramu nkukubire tochi gowota laba. Bino ebintu byangu nnyo, omuzungu mwangu nnyo wa kumuyitako sengoba wetegese. Gobo li Saudi, oboli Dubai, oboli Uganda, gendo ogwikiriza akataka nekabakemu kitundu biri nga kali wala uwa na inga kali kechapa. Gobe echapa echo chifune, tambu za banka statement yo, registered inga ka small business, tambu za embera vizo jajifuna. Tewali insonga lwaki bakwata speed. Zinensi zicheta agida dala abantu. To papa, take your time. Bino bisoboka, zinabaga wanjababusa, amagezi nkuwa gabu erere, kusala woku kuo. So, weda street smart, toroba.